Ekikogo tokumotuka ezitalina ebisaanyizo kikoleddwa poliisi ekawempe nkya leero. Kitwaliddemu n'emmotoka y'essomero lya Munta Royal College e Bombo eri ku nnamba UAU 569G ng'eno esangiddwa etissa akabindo abayizi abasuba mu 10. How many buses are this house? That's but one already gone. This house is a field. Some people keep it. Is this how it should be taken? All people are making money on this road. Dereva wa Kosten akwatiddwa olw'abayizi ne basiba mu motoka za taxi ezibongeddeyo mu Seminary e Buddo gye babadde balaga. It's my role to protect life from the people in this country. And you can't take students standing all of a sudden in case the vehicle is involved with an accident and remove people's lives. When they count, they are more than the number they are there to demand it. Ekikwekwe tukizingiddemu n'emmotoka za gavumenti wamu n'egambibwa okuba nti ebadde eva South Sudan okuleeta bannayuganda. Kyokka waliwo mmotoka ya taxi esoose okugaana okuyimirira ng'eno bagigobye okutuusa lw'eyimiridde wakati mu luguudo dereeva n'adduka. Akulira poliisi y'ebidduka Kawempe IP Daniel Chemonges alabudde baddereeva abatalina bisaanyizo. Motoka za gavumenti bwabaluka bateeka okubanyika kubanga motoka za gavumenti ate na bino byebavuga kimama tetugenda kuzikiriza nebasinga okukola kubala byetubalina. Godfrey Katongole yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV1.